Kyakola Center mu Robert Bobi agabudde mukwano gwange ekiri ku One Love Beach gw'atanatuuka gw'oswa kyennyinza okugamba abaana baakedde ku One Love Beach, abaana balidde ssente, abaana beeyagadde ate ne munnange nga beeyagala nga n'omukulembeze waliwo abakubako oluuso. Bannange mwebali nnyo kwagala na kuwagira His Excellency the Deputy President of Uganda Kyakola Center mu Robert Bobi the People's Hope ali ku One Love Beach Busabala family abaana kwegamba mukwano gwange kyenyiza okugamba everything is fantastic here at One Love Beach Busabala ne His Excellency Kyakola Center mu Robert Bobi ebintu aba bikoze omunonozi w'eggwanga bagabudde teri agambayo. Kyakola Center mu Robert Bobi the elected president of Uganda baganda bange mikwano gyange gwe tuli naye ku One Love Beach Busabala. Hello ku One Love what? One Love Beach Busabala. Banange essanyu jereere, banange essanyu ly'amaanyi, abantu beeyagadde. Ayayayayay. Kyakola Center mu Robert Bobi the elected president of Uganda munnange ali wano ku One Love Beach Busabala teri agambayo mukwano gwange. Mukwano gwange muganda wange nyongera obbajjukiza nti omukulembeze w'eggwanga omulungi omulonde Kyakola Center mu Robert Bobi ali ku One Love Beach Busabala abantu bazze mbungi banage mwe bali kwagala One Love Beach. Budde bukyali bwa kumakya ne baana mwe mutulaze omukwano mutulaze nti President mwagala mwebale nnyo tusiime nnyo tusiimidde ddala temujjanga okwo ate ne President Kyakola Center mu Robert Bobi agenda basanyusa agenda bakuba omuziki mwembeera okulinda mbeere bulindaala naye njagala nkulageko embeera nga bweri ate erudda eno nga His Excellency the elected president of Uganda ate ebintu ali mu bikola ku One Love Beach Busabala. So baganda bange temuyina kyemutugamba kadde kakunyumirwa bulamu leero boxing day bw'oba oli waka munnange olabye nnyo bannange munansonyiwa naye munnange naffe oluusi bitusukkako. Abaana bano balina omukwano, abantu bano beeyagala nnyo bannange batuleetera okutya bannange naye nga lwaki mwagadde nnyo President Kyakola Center mu Robert Bobi bwe muti bannange kiri ku One Love Beach mukwano gwange kikabuka abaana bakedde ku One Love Beach, abaana bali ku One Love Beach Busabala. One Love Beach Busabala. Hello One Love Beach Busabala. Hello One Love Beach Busabala. Hello One Love Beach Busabala. One Love Beach Busabala. One Love Beach Busabala. Banage mwebale kujja mwenna abaze okuwagira President His Excellency Kyakola Center mu Robert Bobi wano ku One Love Beach Busabala kadde kakulya ssente. Atalina ssente sirika busirisi ffe tuleke tutambule nga tugenda maaso n'omukulembeze w'eggwanga. Leero President bw'ati bw'alabise ne maama Babi Tungo Kyagulanyi wano ku One Love Beach Busabala.
Oye, His Excellency. Oye, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine awamu ne Mama Babe Itungo Kyagulanyi bwe bati balabiseeko tuli mu Boxing Day baganda baffe mikwano gyaffe olunaku olwaleero wano ku One Love Beach Busabala teri agambayo yo baweyitaani okugambayo mukwano mwereere kyenyinza okugamba ekiri ku One Love Beach Busabala mukwano mwereere olabalaavu gwe n'obivaako buvi baganda bange mukwano gyange kyekyo ekiri ku One Love Beach Busabala tolina kyobagamba bano embeera bwete bweri ku One Love Beach Busabala taata maama n'abaana bali mu kweyagala bweyagaze so ow'ekinubu kyo kikutte ekikuluma ekikulumira ddala ffe tusimbudde tugenda maaso ne His Excellency